Pastor Bujingo, abizeemu, bwalangi deba nakaza debe gwanga, kavidi onkaina, mwuma sao. Ye Dr. Saf kavuda yo nagama, tshe kumalu muzibu nyo ya kuwana mukazzi wange, bitisa. Bebecool bambia nyonyo da chabu ya simatusi. Masasi, hago naka singa ogo boli ndiria. Kuashe media yuge kwa lito setu, kangenda kubanga tenkutusa kubyo nina, bioli ndideo kumanya mulu na kuhulu. Alido, gwene ya subscribinga, tukwe wazanyo mnage, gwene atanaba, genda maso verengo subscribing ate wera bila no kukona kukadako so bula kufuna notifications buli wetuseka yo videos za face no banange echiri e Kongo cho chifumba mutuku abe side yo tu basabire koke ka video nako kolengera ku screen yo chigambiwa kubantu bano bana bakumuvandi mwe obo ayi omuntu ye nine nyinde songo bamotema tema heranga bakongo bagamba inti Kagame yensonga rachi bali mbera je bali mu esawa zino eranga nolunwe balutadde nyo ku Uganda bagamba nti President Yoweri Kaguta Museveni era naye yomu kubawagira abayekera abo aba M23 abali mu kubayiganya esawa zino eranga omuna Uganda obo munyalanda yenna eyeyisizaako e Kongo oyinza obutakoma oh embera yo mbinyo dala saidi eyo katusa mungeri yemu President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni azisinkanye bakulembeze bane bakulembera East Africa. Era nga musisinkano eno ekigendererwa kibadde batya bwe bayinza okubanga bataasaamu embeera eri mu DRC Congo bambi. Naye nganga bwe mbalaze mu video ogwo obuyise yeyo embeera abantu bafa enkya n'eggulo abajaasi ba M23 kye bakola Congo kyetaaga kusabirwa busabirwa. Katubire nti bye bateeseza binaayamba bannansi ba Congo embeera n'etereera ate. Ate yonga tuvudeyo yo Uganda Airlines masanyu merere saidi yo anti yakiriziddwa kubanga yesabaza abantu bambi okuba tusawali mu gwanga eriya China era mwe nabasabaza bagende China semwe yuna nyonyi ndala yona Uganda Airlines eri available for you okuba tusaye e China hata katunine na mawanga malala okuberanga gatukiriza nago what a great achievement Ugandans kuandika abanegatsa ku majega Uganda ko kwatanise dayange ebitundu ebiwandikibwa mu mulimu soloti lila gulu Kampala fotpotu nebyala bingi osobola okola okunonyerezawo okusinga kaonenga tonna bakwesunga nnyo omwami ono ayina kyatugamba ebisaanyizo byebeetaaga osobola okubanga wajoininga amaje kamubatereko mu dakikemu nkomewo tweyongereyo ate namalala agine ebiwandiko byamatanka ne togeza tageza tugeza ketukukwata munda era bano bannaffe abaakamaliriza ebikumi bibiri mwago mwatano national ID n'ebiwandiiko tebikwatagana Bank of Uganda yaganye obasasula omwana akoze training miezi mukaaga abonye bonye okusavinga asavinzeeko asavinzeeko Bank of Uganda yagabye no ebiwandiiko tebikwataganye bibiri mwabo mwatano so kino neyanzo kwa chyo chogeddeko nasarodi sore nasarodi sore banage mukirize bwe atenga iye omuyimbi Bruno ke yachiguddeko olunako oregulo olunako rejo tujukira bulonyi ti yabadde Father's Day herango ono cheyakoze yagenze ku page ya mola weje ya mcreatingira na ateka yo nti happy Father's Day to Bruno ke my daddy ate mungeri yemu na agenda ku page ya original page na she yalinga post yo na agamba nti thank you my daughter eranga bano bo ba social media bamusabude ne bamugamba kwegamba alya ate na amala yeye nyini namira kwe gamba yo social media mpozi kunga tena kulaba kupapa gamba omwana oyo tanaba kuberanga atuka okwe wandikira ku Facebook obwongo obwo tanaba kuofuna kumanga tanayiga nti oba ne Facebook jeri munsi muno ye muntu yomu ya postinga ate ye yedamu naye katinze ne ngamba ba social media enugu mujijawa era nga olunaku olwaleero President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni alonze abantu mwenda abagenda okubanga batuula ku kakiiko ka Uganda akagaba emirimu ka Public Service Commission era nga kakulirwawo omukyala Winnie Agnes Kabagonza Musoke katulabe enkyukakyuka eno ekoleddwa oba enaayamba ku ggwanga Uganda oba emirimu ginaalabika mu ggwanga lyatu ate akapapula ako oba kensa dawo ku screen be bantu abo abalondeddwa era oba obalabyeko eyo nga toyina
sina mulimu oli wadembo okumugamba nti bakulonda munnange sina mulimu byebyo ate ebikoleddwa oba ebisaliddwa walunaku olwaleero president ate nga ye isefuko oba tumuyite Mr. TikTok azigatha olunaku olwaleero agambye nti asobola okuvaayo n'awaawa obujulizi ku sheikh Umar ono emize gyakola si mirungi kw'otadde n'okubeera nga amubbira omukazi nkamba tereko ka video kano kadakiika emu bwetsi nkomewo tweyongereyo n'amalala mayitirivu nnyo Allah si kyagwe nti Allah subhanahu wa ta'ala seka bino byonna byengenda okuwa bujulizi butuufu nsobola n'okubuwa mu kkooti seka Umar ng'akwana mukazi wange mukazi kijowi olunaku lwe bankwata lwe namuwulirako ku ssimu ng'ayogera bino ebirala nalaba chati ne ndaba n'ebifaananyi bye yamuweerezanga ng'ali mu kinaabiro bamuweza kati nkola kino bamuweza naye nga noono akipinga amukipingira awo nga ki tagamba omukazi nga tagamba yaŋŋambako nti ono omulaba nkwana ne muga atwala eri seka Umar tasaakola ebyo ne nkavuma n'okavuma oli mu kitiibwa ki omusajja omukulu asobola okukwana nga nkimanyi tasobola nga ŋŋamba oli seka mulambaze ndi musiraamu seka musiraamu abeera ku tivi asoma Qur'ani biki biki aha ŋŋenda okulaba kwolwo olunaku birthday ya Joey yankyamukubira omugamba kyangu ewange nti ŋŋenda kukola ku byonna ebigenda okubeera ku birthday yo kugulire n'emmotoka bato nga bamugamba namukubira ne ku ssimu Joey namuteeka ku loud n'angamba muwulire yali akwana mukazi wange batandika nga mukwana yamusanga omukazi gobeera naye waka kati katono omukazi ali mu limelight ovuje namba y'essimu nali nagiteeka ku account ye for information kati nga nkimanyi bana baagala okwana bajja kujja ba inboxing balowooza ba inboxing kikumi essimu zonna bbiri mbeera nazo naye mu kukyakinga naye bachatinganga ne bava ku bibali bawugerako ebyo byonna bye baaliko ne batandika mbozi ndala yajja ngaayagala eyo nga tuvuddeyo olunaku olwejo big size Bebecool yawonye amasasi agabadde gagenda okubanga gamujja mu bulamu bw'ensi eno bambi wamulabirawo ali mu kunaletinga bwatya bwe byatandiseemu era watya gwe yawonye mugenda kubanga mubateerako eddakiika ziri ttaano zokka ka video kano nkomewo tweyongereyo n'amalala omukulu yabadde amiza omusu yadda nkubye amasasi kyabadde nti navudde gye navudde ku ssaawa musanvu nenja ogula emmere mu ku pier 1 entinda ne nsigala mu motoka ne nkola oda bandetse emmere katuba waddewo omuntu nadde ndi mumotoka nga mpula emotoka bagitomera so ne nfuluma nkebera omuntu atomera emotoka nagenza okufuluma nga olredi manager ne security webali bamusaba ekisumuluzo bamustoping okukola ki baagala bagimugireko yadde agezaako okuvaayo Ninga ya de very high. So, mudachikanga emu mu argument eyo toddamu kuvuga because yatomedde n'atomera naye nga ye buli wako reverse akola ki atomera namuga okuyonoona emmotoka ne tumugamba kati manager nange ne wa security ne twagala tujjeyo ki ekisumuluzo mu ignition kuba endabirwamu yabadde wansi kati bwe yalabye nga takikwata ye n'akwata pistol. Kati mukwata pisto nagulawo oluggi kati weyaguddewo oluggi of course netuluviira then manager namukola ki namukwata nawanika omukono yamukuta omukono nenkwata omukono nenkuba ki pisto negwa so lucky enough musirikale wange nga waali atejjukira naye akutte so bwagiraba n'agikwata nadda wabbali then netumu omusirikale najja netumumuwa naye nagezako nnyo okulwana okuddayo mu motoka kati nze mindset yange ngamba omuntu buli lwalwana okudduka mu motoka abajjayo omuntu ndala oba emundu esooka so ne tugaana okumukkiriza okuyingira mu ki mu motoka kati omusirikale we yagambidde omaye tumuhandikafinge ne tumutwala ku ki ne bamutwala ku poliisi kati ne bankubira ne bagamba nti emotoka bagenda gitwala naye buli muntu yenna abaddewo abere witness kiki ekiri mu ki mumotoka nga tebanagitwala era twagenza okukebera nga emotoka ebaddemu zi eke n'ebiralala bingi so basically I believe wenjogerera I'm not supposed to have lived today I didn't even know that is my day of Father's Day but today my kids would have not had a father badde tebalina baana
Atesilo zanti ngeda kubeda laki ngabe mbade uli chisela. Mujukile nti nze. Bine mintu abantu babifude vya politics vya achima. Mujukile nti nze ngoo muntu. Baliba nkuwe kumasasi. Atele muntu yangu we masasi yali hata midi. So silo zanti katuna jabeda ngampa chances nyingi. Nze ndi muimbi nkola chilo. Tuenza kunga alwacha atambula. Ok? Echino chiri mparking ite chiri mbala. Ndi mumotoka yange je batomedde. So bino zino experiences to zisanga so many times and you want to stop kati nsonga lwaki kino kyagenze wala omukulu oli ayina bye yakoze ku police ataba serikali ne bajja bantu bene bajja ne bateka police kunyala kati that is another story altogether ne nganze kusaidi yange kastamba nga nabadde maze okutaasa fact ntino gaita ze mu motoka kwanga mujukira wali wabasirikala batiro obabantu abene mundu oli agendeka nayambala uniform najaye mundu ye nadda mu bala na akubaki abantu masasi so nze saba deserwanira nganze nadenwa nanti omuntu onengeri giya baddemu yabadde ebonti asokwate mundu na ingire bala kwanga of course kati bomuleka na ingira mwenna mudduka bola bangalese kati mudduka muddawa mubala tebe muda mubala bwa ingira ajja kuba gwakozeje gwasanze. That's how those stories have come before. So we know you'd rather two people run ne bazanyo manage oyo kubanga bwe yamugwirida tenze abantu ne badduka nze saduse nalumbye bulumbi muyambe emundu tujikoleje tujijewo. But we've understood that it was a problem of okunywa yadehai and I think there's a lot. Naye kati wewe chidi abakulu ba China and they are handling ulonje. Wanje? Wamutegede ya yani. Eh namutegede na yes jja kusobola kuogera wano lwansonga anti kanewe HTwa naye ne security organizations nzwe HTwa. Ate waliwo wagamindi ne bajja ne babasala ku police magagweno duka mambuve. Anti we nagenze ku police. Nabadde nogenda okola statement kubanga police tesiba muntu nga taliko reference kati nagenza okola reference awe nasangi dendo zanga ise banne bajje bakoleje bamutasa which was also wrong kwanga webazi bayina right emutwala yes but bano webazi bakikoze bukyamu kati mukikola obukyamu nzira mumba gamba banna Uganda mbagamba na dala security organizations guno mulanga. We have to clean up. Nzo mugugu gwen studio gwa NRM. Siku studio lwa kubanti NRM teina buwagizi. No, ino buwagizi. Na hebu lidachi kwa buwagizi webu kendera chinuma menyeka. Ate sinze, ebigambe bimva mukama biva mbantu bafa buwagira chi? Government. Nti, bantu bafa yone ba complaining anti no. Ebintu, ate siga manti chitu chintu seko. No. Ebitu beira ku. Ama simu tuga kuba na hebu chitirida. No vayo no postinga. Atenzo postinga. Na postinze lwansonga ekinnuma nti bwataba nze Bebecool. Asobola okuba omuwagizi omulala. Ne bwaba wa NRM naye nga si muntu ali famous. Kuba kunze wayinza okubaawo okutya ati amuko. Naye ku muntu wa bulijjo osanga omuntu bakoze ki? Bamuse. So ntwala okusaba kwange eri security organizations. Ntwala okusaba kwange eri government. Ngera bwe mbeera omayinze ndi sere antama. Ensonga nti navudeyo n'empostinga kitegeeza nti nno satiddemu ate nja kutaasa ate ntaasa side meka biri banaye tuzukuke tumanye nti nno impunity ey'okukola ebyo byonna yes ekigambo naye ngenda kikosa lwa nsonga si kiti nga ye pastor Bujingo aliko ebigambo byayogedde olunaku olwaleero naye nga binyiziza abantu bangi abamu ne bakuyita okuvuma okujolonga okutyoboola ngenda kuba nga abateerako ka video kano ka seconds engana namwe mwesalirewo kiki kye yabadde yagezaako okutegeeza yabadde avuma yabadde abuulirira oba yabadde yakola ki kamubalekereko tukomewo tweyongereyo ate namalala abakyala musa n'okweyongerako omwaka omulala ogw'okukebera kasooke dozala kiki ekyayonafigayo eyo point namba 13 nga yabaithawe balowooza nti nno kyateeka buli azaala nga figa ejuumuuka si kyateeka muyina okwefaako. Wanji? Hey, wano sobolo kujira ya bazala kono batunulira.
nga bufiga buli buti gulingwa mufariso musibe mwaka guwa kubanga wazara banange figa nkuru abamu mubanje embaga na yo mwami aloza naka babanaye embaga yo chitufu sinajikola tugenda kujikola niyono na musitula bo abana bagetu bantu banji ababaluwoza ko uno omwami avuddeyo nakolera abaana abo ababeera mu ghetto oba abantu bonna ababeera mu ghetto ekitontomi ekibaguma ekibagumya ngenda kubanga mbalekerako omwami oni tusinkade mu video eddako mwere bambagala nnyo bino bigambo byange eri omuvubuka awangaalira mu ghetto embeera yandikaluba okukira enkokoto n'obanga atalina birooto naye bino tebikugwa nkoto bwe lwogwa situka buto boye no bato towuliriza folofoto ne bwebwogera okukira kwe zahara toto okolera biseera bya mu maaso n'obwo butooto kkiriza ogubeera era ng'asigiddwa ebisooto naye ng'okimanyi nti ozimba capital labayo sacrifice is the price of success gwe buuza kyagulanyi ngamba gwe munywanyi embeera etambula mpola ng'ekisaanyi naye olina okuba omulwanyi kubuga lina amaanyi bino byenjogera si bya kiwanyi mpozi nga biganye buganyi naye ebyokulemerwa tobimanyi weewala abakyankalanyi ngamba ezo enkeretanyi ezikubakerere ng'ebinyonyi olibo obuukira mu bbaati lya nnyonyi nga bo basaba era nga balowooza nti baakujuna bujunyi ndabe bangi abavudde mu nzigota naye nga kati ennene ze basotta nyweza tota nkimanyi amaziga gakulukuta ebizibunga nabyo tebikuta naye tobukuta ebikute bijja kuta obwongo tutowuuta ne zine chupa nga baleeta kankunyumize ku muvubuka eyava mu bitundu bya Portugal Madeira kali katono nga akalina malaria katuke Manchester nga tekamanyi na mbeera wabula buli nkeera ne kakola nga tekaweera okufuna empeera eventually buli kimu kyakyuka era ebyako byatereera anti awatali kaseera engule ne kaziwangula neera kale tuwuliriza baleera bye byogera byeggame ngeyeekwesa enkuba mu umbrella laba nono bwankanuulira